ETV Uganda, thank you so much for watching. Yona jemusinzira okutulaba. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Olunaku lwa leero nina mukwano gwange gwe nkyaziza. Tugenda kubanga tulabagana buli week nga twogeramu ku nsonga ez'enjawulo naddala ezikwata ku ffe abavubuka, relationship n'ebintu ebirala. Naye olunaku lwa leero ndi wa mukisa nti ndi ne Sandra Kigwe, tugenda kubanga tuwayawayamu mpola mpola, tusinzidde makindye Uganda, era gye tusinzira ne tubona ensi yonna. Ago wenna tulaba weebale nnyo, kyokola ky'amaanyi nnyo, abatulaba nga muli mu United Arab Emirates, abali mu Oman, Bahrain, Jordan, abali e Saudi Arabia, abali e South Africa, abali e mu America, abali mu Europe and all other countries all over the world. Mwebale nnyo kutulaba. Boboli mpya, kindly subscribe. Andine Sandra tugenda kubanga tunyumyamu mpola mpola. Sandra tusanyusa okukulaba leero. Nkale Dennis, nange nsanyusa okubeera wamu nawe. Twasemba ndowooza okulabagana twali n'emboozi gye tunyumyako. Olunaku lwaleero tukomyewo mu kitiibwa kirala nnyo era mu mbeera ndala nnyo, n'esooka obuze kuba tulaba. Abantu abamwe n'okusinziira gye mutulabira, tuli basanyufu nnyo, mwebale kutulaba, era tukomyewo ku ETV. Amanya n'eddoboozi, nze Sandra Kigwe. Bigenda bitya? Bwe bitya tebibadde bibi, muli mutya lockdown ebatwala etya? Ffe tulinga bw'otulaba ne mmwe kirabika mugifunyeemu. Oba mwabagabana kuba akanyiriro, kirabika mwe mwafuna ku ezo ze baagaba ennyingi. Kwefa. Ezali zirina tugulira akawunga, kirabika baaziwa. Kuba kwefa ko kwerabirira. Sifa abalina ennyingi nnyo, naye ng'omuntu oba olina okwefa ko ne weerabirira. Ya kitoofu. Bagamba batya? Tebalina tabu balungi. Abateekamu ssente akanyiriro ke tulaba, abasuponsa. Oyogedde ubi. Olinomu. Alinomu. Faba wagizi b'omupiira. Nze mpagira Liverpool. Kakati Liverpool tulina main sponsor Standard Chartered. Nate tulina wa balalalala. Ba sub sponsor Carlsberg, Vitality. Tekugamba waliyo waberawo main sponsor. Ni waberawo ne bu company obulala obuyamba ke eri company ennene. Kusaidia angali omu ali sponsor omu. Agamba ati. Mulungi taina tabu. Yebale kulabirira akanyiro mugambe tusiima. Musiima. Era essaawa yonna tujja muleetera ekirabo inshallah. Katukirinde, kirabo katukirinde. Saa zonna katukirinde nga mwe mutusuubiza munaakireeta. So olunaku lwa leero njagala tutunuulire ku relationship zaffe ng'abavubuka. I think fena tuli bavubuka. I want us to look at the impact of money in a relationship. Yeah. Sente zizanya bunene ki oba party ki mu relationship? Era kati ffe tuli basajja ogenda okwesanga nti one of the most difficult challenges ze tusanga nti sente bwe ziba zibuzeebuzeemu abakyala mutugoba nnyo. Mugamba nze saagala musajja mwavu, ne bwe mba nkwagadde n'ongobaganya, something of the kind. So I want us to share ideas kusaidia mwe ng'abakyala. Kiki emusinga okwagalira ddala mu relationship? Because bw'otunuulira omuntu oyo oli ayinza okugamba sente, omulala n'akugamba njagala mukwano, omulala n'akugamba njagala musajja yasoma. There are so many things that people consider. Naye gwe ng'omukyala possibly ne bakyala banno b'okozeeko nabo interactions n'okumanya kwo, kiki ekisinga okukola okukolera omukyala mu relationship? Okay, first of all nze ndi mukyala ate I interact with so many ladies. Okay, benjogera nabo, bembeera nabo, mikwano gyange. Bwetwogera ku mukyala, twogera ku muwala, a girl, a lady, a woman, a wife. Kitegeeza ye mukyala.
che chigambo chimune chikola chigambo chimu muchala cheke kati omchala ono relationship nga ingide relationship bintu bingi byajanga ayagala omchala ayagala love love itagenda jagala nga teina chedina buli chintu chona love eberao. So should we say that the first aspect or the first factor is love? Omukwano gulina okubera. Omukwano gulina okubera naye omukwano ogwo gubadde wo ngog spice nzotya. Omukwano gulina okubaka ebirungo. Omukwano gunyuma nnyo naye ngo inacho quick ekirungo kyotadde mu mukwano ogwo. Sigamba nti bonna babera baina waliwo abataina naye akatona ako kolina okakozesa otya. Okulaga muno nti omukwano olaba ne mu Bible Katonda atugamba nti Katonda bwe yayagala nnyo ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana waani omuyeka gwe yali ayina kakati gwe lwaki oyagala muno ate n'otamuwa okumuwa eki omukwano kuba kati personal enyinza oba nina omukwano ng'era njagala gukuwa mu bungi abamu balina overdose. Overdose ya mkwano, ya love. Nenga, ya sente. Ngazo zicha jabu ya kativa anchayi ya kayi ya kareta sente. Kati olawa denisi. Olawa denisi. Nebu wabo ya kayi ya nzenchitege ya nemanya anchayi. No. Taina. Nebu wabo inamba manyi nti ulina. Mchitege. Bu wabo inamba nchitege ya nti ulina. Mchitege. Na ya teka timulimu haba sajja wamu. Nebu haba linangaba kodo obu kodo. They are just stingy. Oshitega atene on the other side ne wabao nga goita stingi nga goloza nti ali stingi atenga ya inagwawa kati bwajewa aneti obawani yena amlaba nti ali stingi okitegera naye atenga ye bwa ina jagenda ina gwawa edi tugamenti eri abasajja abakondo oba abachala mwe mulemererwa olumu okukwata abasajja obulungi n'omanya nti omusajja wange bwe mba mwagalamu akakaddo oba ataano mukwata wano ku switch n'asumulukuka abamu tugambe nti oba tebamanyiko abamu muli bakodo eri abasajja abakodo nga just naturally bakodo nga tebagaba nga ba just bakodo nga center azirina nga naye ayagala omulagira naye nga mukodo naye kati bwe bali relationship fenna tugambe tukola olina ezizo nange nineza ngate sente oba oyagala zaati omukyala alina ne bwe mba nnineeza ng'oba olina okumpa kuba necessities z'omukyala teziggwayo neetaaga ebizigo njagala akavinja mbigula naawola ogenda okundaba watuuka okunkwana ng'olaba ndabika bulungi nnyirira kati lwaki tonkumira ku eyo standard possibly waliwo kye bayita okuprovidinga I might provide let's take an instance that the man is providing ebikukumira mu standard gy'oyagala naye nga zino sente enkalu tazikuwadde kyanjawulo waliwo a providing okuprovidinga kutya ekizigo nkiguze obugoye mbuguze nkutute n'enkugulira naye nga nze sagala kono na njagala obera wachi tonyono na nyono na nyono spoil me you spoil me manye yes ebyo bimbike na ama so just make me blind ndabenga sida babali balala andi kati kiri bwe kiti bwe nkuwa sente nyingi ziyinzo kono ezo ndoza za mwezo ise relationship ezo ndoza za mwezo omkazi bwe mwa sente nyingi bwa yononeka ayononeka kuchi kubanga it's a relationship yes I not an employment opportunity bobo yagala sente nonyo omulimo ogufune kakati wano tuba tuli mu relationship njagala nkwagala nkitegera tuli mu relationship njagala nkwagala nera stechi saidia mnange bwe mbandi nankuwa okitege naenda abasajja abachala muino chuma tuli woku webwa omchala ali woku webwa kulabirira chimuli cha waka kakati gwo mwami nga gwe boba to wadde muchala wo aja kuita mukuba agenda kuswaza gwe bagame muchala gundi uli nno. She's the one person, so-and-so's wife. They should possibly may not be at giving. There are some kind of women or girls. Abamu utisiba kazi, baba tepana fungiwa. And it could be the reason why majority of abavubuka, abalenza, abawala tebafumbirwa these days. Nti more so, abawala bali over-expectant. Omuwala agenda nava ku university ali 22-23 abadde ne classmate gwe oba coursemate oba omuntu gwe basoma naye ku campus beyagadde they want to move in after campus naye nga omuwala alina expectation
nti omusajja alina okuba yazimba alina emmotoka you know ate nga bonna babadde wamu basoma they are still in the process of trying to get money so you find such a scenario nti abawala abamu bakozesa ekikula kyabwe okugamba nti balina kuweebwa na kunyunyunta kangambe nembeera nga afuna emitwalo asatu tuvudde fena ku campus nfuna emitwalo asatu okkiriza onjagadde naye ng'ate emitwalo asatu gye nfuna onsaba ebyetaago byakakadde kati kankubire Dennis teri mukyala amanyi nfuna ya mwami agenda omusaba ekisinga ku mwami kyafuna gyebali ekisinga ku mwami kyafuna omukyala yenna nze nga kati kankwe example ndabye abakyala bangi okitege naye abakyala abasinga abakimanyi agenda okwagala ngaamanyi kati mwesanze ku university you're all students both of you are students abakimanyi like ebitono byasobola okukola ajja bikola kyatasobola kukola era nga gwe omukyala olina kugumiikiriza kangambe nti kati omuwala kuba that stage aba akyali muwala aba ali muwala ng'ali ku university n'oli aba mulenzi kati muba temunatuuka stage ya bufumbo ate n'ekirala nti nono baba bakyamuprovidinga ewaka kuba aba akyali muwala n'owano mutumaze okusoma tumuvinga in omala campus very few parents continue to provide yeah most of them they eba hustle exactly. Omuwala aba hustlinga kwebezaawo na yakize kaba baba bakulaba like baba bakutadde ngo tanso kula so you find that such a scenario nti the girls are over expectant nti fe boy child tutulugunyizibwa mu mbeera nti mutusabye tutasobola bawa omanyi waliwo omuntu okubanga nkwagala akaviiri oyagala ka mitwalo 10 okitegeera nga ateze mu busobozi nsobola ka mitwalo emeka ebiri kakati ebiri gino bwenjikuwa kwegamba nolabanga nkoze kitono nnyo kwekyo kyenina okukola gweyagala kiri ekyemitwalo 10 kati nno kakugambe Dennis kakugambe ekintu kimu olwoba wakwana kilasi nkyamu kwana kilasi no mba ufunye kwana kilasi oba kwana mu kilasi nchamu tosobola kubanga tosobola ku afford inga kaviri ka mitwalo 10 ngo mchala wa kwana akaviri aga ka mitwalo 10 genda ko wansi kamu ko wansi ko genda of nay akisobola kwata akaviri aka mitwalo 5 asale ekimeme ya bate kamu ateka mu kapreso na ateka mu kapreso na akasala akaviri kene kaberao buli bwogenda ku class etali iyo ogenda okakana ngo gamba nti omukazi muyaye omukazi mubbi tetuba bayaye tetuli bayaye oyina okukakana mu konoda ku class okay lwaki gwe obonzikiriza ngolaba I'm not in your class ati mba anti kuba ngali kiri bwe kiti bwe kiba anti bwe kiti oti nkwaje mu class nkyamu bwe nkukwana if I propose to you ati mba sinakumanya bisera bisinga mba sinakumanya mba sinakumanya sinakutegana na customer lock study nga nenga omusabye kino musabye njagala human ya mitwala ana oba mitwala atano njagala I want to do my nails I want to do ABCD I cannot afford kati gwe nawe otandika okwezula manye nakwana mu class encha lwaki temukola bulochua bwe mba nkukwana no ngamba nti kakati nze bwobo njagala enviri nsiba za 10 kino ne kino tamu zandi conditions zakola. Tabisokera kujirawo. Kosi bano mukwetegera we bijira naye mukusoka tabisoka kwemanya. Fine onkwanye. Twesimye kale. Let me say like, you know, I've also picked interest in you, you've picked interest in me. Muske says omusajja yasoka picking our interest. Nga bwe bidi no approaching omuwala, you go to the girl, you know. Kati the lady has also picked interest in you. Tebigenda kutandikirawo nti akumanye ki naye in the process in the due course wategeranaga omuntu ono is not my class okitegera omuntu ono si class yange natomera aone yezula kati nawo omusajja olina okwezula nokakanako wansi kuba is it really kwezula oba kiberanga bonobera n'omuntu in a relationship mukutandika nga ebiri zikumala okusiba enviiri ne bw'ogendako mu bawala banno oba bakyala banno n'olabanga nzaako ne bagamba n'olabanga kilasi yaabwe ya 10 you want to adapt to another class ng'ate nze totunuulidde nnyo nti enfuna yange yeeyongeddeko kaakati ate n'oyo abanga gold digger kubanga bw'aba yakukkiriza ng'ategedde kilasi yo
nga yakukiza namanya nti omwami wange oba omusajja wange kino wano wakoma kweno stage wakoma sina kusukako bwe bibira bisuse muze nyinganze nyino byekolera chege ate side ya ba gold digger okitegera na ye omuntu bwe mba mutandise ngo mtu omusaza mu class nga yali waguru naye enviri asibaza sentence bwotunuulira mu Bible love is free lwaki mwabawala ku mulembe guno ogwaffe mwagala jituguza buguza mubanga abatuguza tetubaguza love kubanga right you know why nti bwonsaba enviri z'emitwalo 10 n'esikuwa oyinza obutambuza wiki namba nyinza okuba sizikuwadde sirwa kuba nti saagala because as a man teri musajja alina busobozi ateyagala kusanyusa mukazi we but there are circumstances where personally sisobola kukola asandura kyongambye ongambye akaviri ka 10 kenjagala kakati bwemba sisobodde kakuwa nomala wiki namba tombuuza onkubi omugongo kugamba nekitwala obudde ate obulala bunene ekyo kijjawo ekyenviiri ate tuba twakajjawo ekyenviiri nongamba nalabye dress eri omanyi na kuzimba postinga ku Facebook biki dresses nongamba engatto baga ogendo labo ngambye mukwano kino kyenjagala mitwalo 10 and tuyingira mu relationship olumu nga twagala fe tubekwanira naye olumu gutu lifuke kkomera notuko kwagala okudduka mu obuddu so bakugamba bakusibire ke bali obereeyo katika nkubuli kankubuli ekintu kimu Dennis sibuli mukyala anti alibwato sometimes mtu miscotinga bwe nkusaba nenda banga tekiriwo nsubiza ngambo manyi mukwano olunaku bwe lutingenda kuba nsobola okifuna nange nja kuwa obude manye nti leero tazirina ne bwana azifuna agenda zimpa naye ate obuzibu bwe mukola zogenda kungamba tozirina ogende bali atoziwo omulala bye bisingo tunyiza bwe mbanga dala tozina tozimpa de ekyo nsobola okitegeera ninga mtazina leero kasita buli jampa okitegeera ekyo mba nsobola okitegeera ng'omukyala ti buli jampa naye obuzibu bwe mukola mugenda ate bali n'oziwa omulala w'ebbali nzozinyimi ate n'oziwa omulala w'ebbali ebyo byesinga okunyiza nnyo abakyala. All right, ETV Uganda, thank you so much for watching. Ku kamera tuline Aaron Bobo, Dennis Wade is my name, tuline Sandra wano. Tuwayawayamu mpola mpola. Kakati, Sandra, kakati omwavu agenda kukola atya? Omusajja omwavu atama. Kumacha afanana nga akabizi akalyawo. Mutuntu afanana obanga ekiki. Bwebuziba ne mugenda mu buliri. Ofuna nightmares nga webase n'omusajja omwavu biseera oba ogugumuka. Akufananira nga ka monster omusajja omwavu atama. Tama nga bw'okiwulira omusajja omwavu atama naye omusajja omugagga omusajja omugagga omulengerera eringajja n'olabanga malayika ekomyewo naye omusajja omwavu omulengerera eri n'obula okubira aba minister of health nti banange mujje munonoonaze ne coronavirus mujje mumutwale mu quarantine omusajja omwavu atama omusajja omwavu talina kirungi talina kalungi kaalina naye omusajja omugagga omusajja omugagga ne bw'aba mumpi awanvuwa omusajja omugagga ne bw'aba mubi alungiwa omusajja omugagga ne bw'abanga ne bw'aba mukadde okirabanga kibuju kibuju kituddaawo ate omukadde omwavu bananga omwavu olabanga sitaani ne bw'akutundira bwati olabanga kimonster kigenda kulya banange omusajja omwavu talina kalungi kakati baganda bafu abavu obaka tugambe fu abavu tugenda kola tutyolo mukole nnyo za amagezi gempa abasajja mukole nnyo omusajja oyina okola omusajja omwavu katika nkugambo ne bw'oba omwavu ng'oli mukika kyewammwe gwe yasenku gwe bayita okusogola omwenge kati nga bino byagaa nti okusogola bagula soda tebakubuuza kika tebakubuuza kika asigadde ogwo bakuwa asigadde ogwo bakwata ne bakuwa bw'obeera omwavu omwavu tateesa toba na nsonga buli wowanika omukono bwoti obeera odisorganizinga meeting omusajja omwavu tateesa bwomba mukika n'owanika omukono gw'odisorganizinga meeting mukole nnyo sente. All right, ETV Uganda, thank you so much
afo wachigera je musinzi deyo tulaba ha mwebale nnyo mwebalire ddala abamuita Sandra Kigwe tugenda kubanga tubera nayo buli week. We're going to be having various topics ezenja ulonga tuogerako mumasa utuja kuba tubasaba namu tu akumiramu abikibye mwagala tuogereko nengo sobola kuteka au comment yo nijo sinzira okutulaba Sandra ngatumaliriza abikibyo gamba abavubuka baganda bafwa abali eyo baganda bafwa abavu kubanga nange sekasete sinna kafuna nenga ansubira a message jens jen passingira abantu yakola abavubuka yakola gwengo mvubuka fupo kulanga webeza abavubuka tebachayagala kola choka tebagala ebirunji bagala okubera nabachala abalabiko bulunji nayo tebagala kola soka tibwembo mwavu bwemba sirina musente kugamba sirina kubana kirunji omwavu tabereko nakake omwavu abereko nakake nenga omuntu alaba otademu effort ezokola nebigana buganyi nego omuntu nakera kumachakera kera mu betting agenda kube betting munonya mirimu mukole mirimu jejiri at least mwetandikire weja mwenga mwe nayo msaji omwavu asiba mu betting nali okako mawe kiro kyo naye agala kutuyanireko nga nemere teyajibuze waka. All right, ETV Uganda, thank you so much for watching. Oyobamuita Sandra Kigwe tugenda kubanga tubera naye every week, tugenda kubanga tufuna obudde olunaku lutufu tujja kuba tulubagamba ninga bobo limpya kindly subscribe. After subscribing yakadako kanyige ujja kubanga ofuna notifications whenever we upload new videos. Tutaka yo video nyingi celebrity interviews and gossip, politics interviews nebidala ebisinga kawo bingi nyo tugoberere bingi nyo byetuleta ku ETV Uganda. What the XP is my name bagala.